Mama badako yenyo nene musaba ne mwegayirira nemwa mama jangwa watu wano babongeko omanyi bade basubira babantu wana bebitibwa baina genderi eri eri walale eri mu main wall naye amaliriza ze wano mu bageto yuti nachi bade sabatu wano mukisa mama bana bantu babuze kuna ebintu chikwetu. Okunsuubiza ate nange ne nzija. Amen. Amazima gali nyumiddwa dda na nyumiddwa dda kubanga njagala mukkirize gravity omutuju omuki gravity ndi musanyufu kubanga nakulaba nga okyali mwana muto ng'ogyeka ku miro mbadde sisobola kuyiwa mbadde sisobola kumuyiwa ate ngenda kuwagira mbadde nakatandika butandisi naye njagala okusiima obutebenkevu obuli wano kubanga abasekyuriti badde bagamba amasooka oleke tumale okukebera konze ennumba mbagambye ennumba nalo naki njagala okubatuusaako okulamusa eri gavumenti yaffe n'okubalamusa okuva wa pulezidenti Museveni akimanyi nti ndi wano
Omanyitwa zena nkuba mpya. Tuagala namu abana okulaba bwe tubayamba mu ngeri emu oba endala. Kubanga yengeri yokaja tujja okukulaakulana nga bannayuganda. Njagala okukusiima olw'okumpita era mba njagala kuyitamu wano bwe nti gwekwata mu ngalo mukwatemu nze neeyongereyo. Maama nga tonnayitamu nange nina ekintu kye mbadde nsaba kye njagala okukusaba. Yes, maama wange akwagala nnyo. Namuyita mukyala ga Joyina Jeni. Yes, mbadde nsaba tufuneyo akafaananyi ne maama wange. Ali wanze ateze wendi tusobole okwepiica. Aki? Maama jangu batukuba akafaananyi. Maama ndowooza olaba mutabani wo. Nange ngenda kumuwagira. Ate twagala okuwagira abayimbi n'etteeka nze ndi mumimu omutwe erya corporate law. Twagala abayimbi basobole okufunamu mu mulimu gwabwe. Mbasuubiza nti mu gavumenti eno gye tulimu mujja kufunamu ng'abayimbi. Katulinde maama. Kajoyina Jeni. Bale njagala munyumirwe kyovola basaagala kwogera bingi. Njagala munyumirwe ate njagala n'okulagira poliisi munyumirwe paka saawa meka. Banyumirwe paka saawa meka. Paka mwenda. Munyumirwe paka mwenda. Mbadde mbakekereza kaligenda kusumulula omuziki ogwaddala. Oba toyina bayimbi olabye. Nesobolera ekintu kino. Okyasobolera tezikukwega ennyimba. Tubadde twakatandika ate nga n'abayimbi bakyaliwo abaakabi. Bale nazze ne kamiliyoni yega sinamulaba. Kamiliyoni tagenda kuyimbirako. Kamiliyoni muganda wange era waali. Waali? Nze tubadde nakasongola oluvuddeeyo. Ntandise kutandisa olugyemu gomesi nentandikirawo. N'otekamu eza pati. Mama. I want to meet you. Respect. Mama, young one, I'm going to have a family. Nozikiri zika nakafana ni katuari. Omanyi bazadde baffe baba n'ebirooto. Ofuna nga omukisa okituukirizanga. Abantu bajja bagamba omuntu gwe mikisa akijja wandijja waka Joyina Jeni. Mututere ekishani. Yeah.
Sagaran, Sugar,
Thank you.